mulabi wa program amaka tukwaniza ko na program wenu umulundi ogwasemba yo twavaunga togedde ku bintu ebiraga nti oyagaliwa kwegamba ebintu ebirabwako engeri gy'owuliramu omuntu ono ng'akufaako oba mwenna mwefaako ofa ku munno naye akufaako nga waliwo okwesigangana kwegamba nga buli omu yeetaaga munne era ng'ebintu byonna byemukola biraga nti buli omu yeetaaga munne mwekubira ku masimu kwegamba twayiga ebintu bingi leero tukyayiga era ndi ne munnange omwami Bikongolo akaseera ke bwe katuuka mugenda mumulaba waali tukyayiga era leero tugenda kuyiga ku mulamu era nga gukwatagana ku ngeri ebikolwa behaviors eziraga nti nno waliwo okwagala oba waliwo omukwano tugenda kubanga tubiyiga naye nja kusaba mwami Bikongolo era atuweeyo okusaba yoke tandike programu eno. Mukama waffe ffe bwe tukuwa ekitiibwa tugulumiza n'okutendereza gwe mwennyini gwe ensibuko era entandikwa y'amaka n'obufumbo. Ssebo ku pulogulaamu eno tukwegayiridde buli alaba mukwateko okwongera okugenda ebuziba mu kufumiitirizaako relationship gy'alimu ku maka ge naye okusinga ennyo mukama okutuyamba okukyusaamu wakyali ebintu bitatambula bulungi tuwa amaanyi okusobola okubireka era ssebo n'okubikyusa tufuna amagezi tulungamizibwe olw'okukola ebiweesa erinnya ly'ekitiibwa. Teekamu okwagala maka gaffe pulogulaamu tukulembere mbyonna bye tugenda okuyiga tusabye mukama nga twegayirira okuyita mu Kristo Yesu omulokozi waffe. Amina. Mwami Bikongolo. Nyabo. Nkwaniriza mu programu eno. Amina nyabo. Amina nyabo. Omulundi guli n'ebintu bingi. Twayogerako. Nebimu byalekawo okusomozebwa ng'omuntu yeekuba mu ttooki. N'agamba ddala ddala ebintu bino wammanga nze weebiri oba tebiriiwo. Naye ekirungi nti twayiga nti there is hope waliwo essuubi nti kisobokera ddala okuyiga okwagala n'olw'ensonga ensonga lwaki tuyiga otherwise twalibadde tetuyiga kuba twagambye oli watyo bwali ate tuyiga byaki naye olaba 3ABN etekawo programu eno yonna ey'okuyigiriza ebintu ebikwatagana n'amaka ekitegeeza tusobola okuyiga ate ne tukola ebintu ebirungi olwaleero tugenda era tukyeyongerawo okwogera ku ngeri omuntu gy'asobola okutegeera munti nno waliwo okwagala behaviors omuzungu agamba nti nno ebintu ebisinga ne mu psychology nti osobola okuba ng'okwesa ekintu ng'ogezesa kukikweka okibikkiridde naye lumu behavior yo yokka ejja kijjayo ekuwaayo nova nga tosobola kugamba nti oyagala ate ng'okola ekirala kati njagala tugende mu musomo ogwo tuyige how do you get to know behaviors ebikolwa ki ebyo ebiraga omuntu omulabi waffe ategeere. Mukyalu Faafa webale nyabo njagala kutandika n'ekyawandiikibwa kino kiri mu First Peter chapter 4 verses 8-11 agamba nti above all love each other deeply because love covers over a multitude of sins. That is verse 8. 9 egamba agoberera tofaayo ngenda kugayagaya munteke mu Luganda. Verse 9 agamba nti offer hospitality to one another without grumbling. Each of you should use whatever gift you have received to serve others as faithful stewards of God's grace in its various forms. If anyone speaks, they should do so as one who speaks the very words of God. If anyone serves, they should do so with the strength God provides, so that in all things God may be praised through Jesus Christ. To him be the glory and the power forever and ever. Amen. Lwaki mukyala Lufafa mu kibuzo ky'omboziza njagadde kutandikira wano. Petero bw'aba awandiika akola statement n'agamba nti waggulu wa byonna, in other words byonna bireete, naye ekisinga obukulu love each other deeply. Surely.
nzolaba bangamba omukadde we kanisa omukyala gwe simanyi omuze yali mu kanisa akaana katoke kuba bino yali awandikira ba kanisa mbomba loving deeply naye ate how deep is that love that I should show spouse exactly. wange exactly kati abantu baffe betaaga okumanya n'oku appreciating nti ekigambo kya love tekitandikira mu maka kitandikira mu bulamu bwaffe it's an expectation Katunda jia tulinako as long as tulibalamu. True. Na ye, empisa ziva mkusala wo. Empisa ziva mkusala wo. Empisa bazisala wo. So kusala wo kukole mpisa mbi. No sala wo kukole mpisa mbi. Mchala lufafa soro kusala wo to be a nuisance. Na ye soro kusala wo. Okwesa katunda chitibwa. Chonchaga denti wano kusala wo. Hey. Empisa embi tezitu yikira nga chi, si kitambo. Si moyo mubi nti kuba gugwiridde omuntu nga tena kyagukolera. It is a decision that we take. Yes. Okuvuma omuntu oba osazeewo. Kakati omuwandiisi bwakola statement n'agamba nti waliwo empisa. Kubanga eri yona yona mukyala Lufafa Jose otuyisa. Mu programs eziyise. Tubadde yes. tutunuulira nnyo. Mindset ya love. Yes. Tubadde tutunulira nyo feeling ya love. But unless love is lived. Through actions. Itekola makulu. The one James talks about. Exactly. Chifanana n'omuntu akola statement n'agamba nti owange. Kiyinza okunkalubiriro kikulaga. Naye nkwagala nyo. Ne Katonda akimanyi ku mutima gwange erijja oli nyo. Naye nga sisobola kulaba. Naye nga ate sisobola kukiraba. Love yebera nzibu. Bano bannaffe ba researchers tebakola Zik Rubin twamulaba. Yes. Naye ate nze nembera interested nnyo mu Swenson. Swenson liri Swenson 1972. Ye yagamba nti okwagala kweraga mu mpisa. Nze ate w'empisa namwagala nnyo. Kubanga feeling ye yizo kubanga etutabula tetujitegeera. Ade feeling echuka. Echuka. According to the weather. Exactly. Na ye mpisa katinatu wabino. Number one. Verbally expressing affection. Verbally. Njagala mchala Lufafa nsoke nyambe atulaba n'okutuuliriza. Kubanga wano. Wano tuina yobu zivu. Ebyo byabazungu. Omuzungu aina bya tusinga mu kutegeera. Omuntu yenda abadde mu communities z'abazungu abo. Generally speaking, bali na nyo families ezili stable. Most of them actually nina mukwano gwange yakola statement n'enjagala, yakola statement n'agamba. Nti obuzibu mu Africa ebintu bingi mu bibatiza dini. N'empisa ngo obutabba Empisa ngo butenda mwe mwagala kubipatika ku dini. N'ezo z'empisa ez'obuntu bulamu. Bwe yakola statement yeyo n'enjikiriza kubanga bajjajja fedda nga bakyalina mu busamize. Bali n'empisa ez'obuntu bulamu ze beekuumanga. Nga they have nothing to do with okuba nti alina kanisa gy'asabira. But there were virtues they held in community and society. Nga they are part of them. Kakati ono bwajja n'agamba nti verbal expressing affection such as saying I love you. Amakaga fegali devoid of these statements. Who is supposed to say those words? Boss. Mami, mcha. Bombi. Okay. Bandi zogede na yete bazogera. Era waliwala ba program weno kaa kutengeze mchala Lufafa. Batu letede mchala Lufafa bo bazungu kati mwaka ita bazungu. Ba psychologist. Ba mchala Lufafa bo bazungu. Bale se bintu bya bazungu. As long as tuchabi ita bintu bya bazungu. Amakaga genda kututama. Abazungu abo balaba. Boba ina neche bakola nga si kiwagira. Naye nga ati balina lwaki bakikola. They're going to come and say contract marriage yaffe ya 5 years. Five years. Nga yakimemete. Yes. Si rujulungu. Naye wano omuntu awangala. Nze ntera nyo gamba abantu. It's not the number of years in marriage. 50 years. Celebrating 50 years naye nga Nebe muyiso kuba celebrating ila kubabade bachimani nti amakanga mwegabade gali yao, rujurungu lwalavu, mtalo, kulwana, kuyomba, teri yuka gambo ka affection. Bandange teri atayagala buntubuli affectionate mu matunge. Ako kade mumu, sebo. Teri atayagala bigambo bili affectionate mu matunge. Abame na baba kagala.
Inyo. Ate wa babi basinga. Mbaba gumu. Bandi babi basinga nokolaji. Nokusinga. So empisa eyo kwagala muno mugambe. Tell her, tell him. Mwami bikongoro. Akagamba kwa bantu kangu nnyo okwogeranga interest ya kajanga atandikiriza awo. Aiza nakwogera mirundi 10. Yeah, I know. After 2 years. Agamba nti, if I buy food, nende taka vere waka. Nga sika tute wala. Mba sikuagala. Eyo mbuyela. Nkuguli nanti moto kanonga manti sikuagala. Aha. Nkuguli le moto ka. Bebe yo si love. Then ibachiita chi. Then what else? So kakati ucha ino buzivu nti love. Sometimes mumpisa atento no mtu jigino wadi ingila mwesi. Lata lo kweta agibuwa. So ichigambo chino so njagala. So meaning verbal expression. Verbal expression. Muno mugamba. Yeah, muno mugambi. No chatula. Wale waba nafa waloko liba gamba. Uyatula. Mulujude. Yes. So no chatula muno mugamba. Munange nkwa agala nyo. Omuchalo kumuyita mu kanisa. Obo umuami woku muyita. Njala kutandika na bunafu bwa abachala. Abachala, abasinga bagala nyo kubera ku receiving end ya love. Mwami wange tanjagala. Na ye omubuza. Gwali omugamba. Waliwo scripture eri miss. There's a scripture that is misinterpreted. Interpretation ya yo mfunyo. Mbo Katonda ya gamba basajja kwagala. Bagala bachala. Mbo ata abakazi. Ba submitting. Njagala abantu bategere in context. The Bible somewhere, a color statement neganti, submit to one another. So you telling me, nti Bible yagama musajja omu, musajja omukazi yabera submitting? Submit to one another. Yali awandikira bafumbo. Bible yemu negama nti mwagalanenga. Mwagalanenga. Love one. Na yeruachi emphasis, Bible ya color statement negamba omukazi, omusajja nti, abasajja, mwagalenga. The assumption is that you know, gamba abantu. I need somebody to prove me wrong. Abakazi bagenze bonone kabononesi, but it was a given for a woman to love. Exactly, that's what I also not Jehovah. Mkama ya bajukiza. It was a given. Ya jukiza abami. Until we tuwe unyiza abakazi, katinga nabo beta aga katonda abadile mwa koleyo statement, yeri special and unique for them to say, abakazi, magalenga basajja bamwe. Nolecho, nsaba abantu bamanye nti kyebayita love, verbal expression. Actually, lwaki omukazi, verbal, generally, there are exceptions of course. Omukazi awuliza nyama tu. Nebo olikola ebintu byonna naye ng'omukazi tawulira bigambo ebyo Katonda yakola omukazi nga byo. Kyovudola babakazi bonna, nebe balimba ne babatwalaganya bonnyabo obuli eyo. Babutwalira mu matu. Amatu. Muyaye bwatandika bunate kamwe bigamba ate baba yaye bigambo bibali kumbi. Kati fa abajudde omwoyo abakanisa yo. Baba yaye mu katale sweet. We bale. Dia. Abayaye yaye abantu. Why would these people? Nga ne dia ne sweet kabitege. Thank you very much. Lwaki bali tusinga. Baby jango gule wan. Nefa makaga fenega jula mama gundi. Apa. Nyina gwe naganti abagwe. Abana baba wazala batano. Mama Musisi. Mama Kasekende, amanya no ngatabudde kubabu nsisine. Na yeche ngeza kongamba, amanya gano, ngonaga yite rumu, bamanye nti kakati uise mama gondi. Na yo mundomu yite kulinya, affectionate. Zete na nyogamba bantu, if you don't want to call an affectionate name, omuntu muyite rinya liye bulungi. It could Chito. Be far much better than okuyita omuntu n'omugamba nti mama gundi. So, ne neighbor watyo wa mwana wa neighbor bamuyita, you know, that kind of thing. So, verbal expression is very important. Number two, self-disclosing. On a Swenson, 1972, many years ago, yes. My name is Fafa, tanaba kuzaliwa. Bagamba self-disclosing, yes. Such as revealing intimate facts about oneself. Ako kakulu nyaka disclosure. It's not a usual thing. I know. Si cha obulijo. Badange tubeera affectionate. Mutu mugambe. Byo ulira byo yagala. Nse bobo tambula. That works for me. Nse I just like the way you dress. Mame biko babu ogera na ye wanunga batani. Aha. But what goes wrong after? We get used to each other. And we are swallowed up by a medium. Yeah. But professionals, we've got to get
kudamu after the break. Okay. Oero katereze mwanji kubanga. Issue is usually after some time. Mm-hmm. Akona yenkanda lenyo wakalesa ako. Few months, years. Tutandikira mukutijja kunji. You know? Etuka. So, kale umulabi wa program ya maka tovao, katukomeo datumazo kumulamu. Si ngesobeddwa okusomoza nga kungi mu bakulembeze mu mirimu gyaffe kusomezebwa nga kungi mu maka mu baana baffe ekizikiza kyetooloddewo na abaana b'abantu basobeddwa n'abakulembeze basobeddwa abantu nga basobeddwa n'emirimu abantu nga basobeddwa n'ebizibu abantu nga basobeddwa n'okukaaba abantu nga basobeddwa n'okusinda eprogramu yine nganze ze gy'oli okutegeeza amawulire amalungi agagenda okuyamba okuwulira eddoboozi lya Katonda mu programu yaffe bw'atyo bw'ayogera Mukama buli lunaku essaawa mukaaga ate n'ekiro ku ssaawa ssatu ogenda kubanga ofune essuubi eriva mu kigambo kya Katonda. Katonda yennyini agenda kwogera naawe, lwaki teweegatta ku pulogulaamu ey'enganzi n'ofuna essuubi n'otegeera ekyo Katonda ky'ayagala. Nkwagaliza okulaba okulungi ate era n'okugoberera ku 3ABN TV Uganda. Kulisiza yu nyumu kumbulo uko, mlabi wa programa maka. Mwami Bikongolo. Nyabu. We too gende the break. Mm. Olesi nsonga nga iliso topiko. Evi nitu vino bichuka. Che chileta umuntu. Yali asobolo gamba. I love you so much, Evelyn. Na yogere evi nitu vini nyonyo. Olina kwe gamba. Umwana na gende kanga gamba, yes. What happens when two people live together? That word is heavy. Achiva wala chili distant. Chili this, in fact, this time round it's about reminding. Nengo ludenga tongamba konti. I love you. Then yeah. That's when the reminders are. If I'm buying food. Abana bo, actually abambi bako saka gamba. Abana bo. Abana bo mba sasulira fees. Onja gazaji. What else? Na yobo gambi, there has to be a verbal expression. Awo. Okwa tula, ti omuntu omwagala. So, omulavi omuyambu utia. Ichigambo echonga, chizitoye. Wanonga bata andika vyangu, uli ainza no choge. Many times. Atenga, I read somewhere that love is tested. Only in marriage, where you can live with someone for many years, ganabi akola nenga you to read them. So, how can we help someone? Where they want to? Osobola okwatula ebigambo bino. Mutawe fafa wandete dokola statement era gye njagala okuddamu. Tuteekeddwa to be deliberate and intentional. Deliberate and intentional. Mu Uganda twakyogedde. Tufube, tukigenderere, tukiremereko. Tukigenderere, tukiremereko, tukikole. Twewale. To take each other for granted. Exactly. Getting used to each other chintu. Omanyi kasta obulwa mukali. Omanyi luli, betuba twakera ba. Muntu ono, to omumanyi nyo. Akasera ko lwakikagwawo. Aha. Kwegamba tetumanyi kana kyalinga bulungi. Yes. Nze olusa abantu tebagala babulira mazima naye mbabulira. Omuzungu oyo ayina ebintu bingi nnyo ebikyamu bye saagala naye ayina ebirungi bingi nnyo bye njagala. Oba abikola atya? Nze nange mwewuunya. Ekimu ku bye njagala ku bazungu abo obasanga nga bamaze mu bufumbo emyaka 40 ng'entijja gye batijja. Balinganga abakeera ba. Enjawulo gye nasingira ddala okulaba lwaki bali bwe batyo ebintu bino babisoma kuva buto babiyiga ddi
balina ebintu bye bakola bo baamanya nti society okubeera kwayo n'amaanyi n'amawanga gaabwe okubeera ag'amaanyi bateekeddwa okuba nga the bedrock are strong families. Yes. That's the bedrock. If you've decided to be. Yes. Bobange gwanga ligenda kuba ly'amaanyi lyetaaga amaka ag'amaanyi. Yes. Omuzungu okulwanira mu maaso g'omwana we bafa. Kizibu sigamba tebaliyo naye bayinza okubeera eyo naye ng'abaana baba protectinze bagringa n'okwagringa webale nnyo wano mu tulina ebizibu naye please ku baana nolwekyo lwaki kigwawo wano tukyalekedde marriage chance omuzungu oyo Katonda yamuwa they don't leave many things to chance. Marriage tujirekede chance. We leave the survival of marriage to chance. Obencha tunabeerawo. Batunabeerawo, batunakola bya. We don't hold it so dear. Wageze nokola akantu, wayogera akantu mu program emune nkagala. Nogamba nti babosi baffe batuteeka ku butiribiri. Yes. Olaba oliwe yegendereza bosi, ogenda okumulaba ne bwabeera waka. Emaguka jya maguka, nkwata jya kwate. My boss has called. My boss has called. Ato mwami bwako. Oh no. Webale twagala tulabe ko kumuntu akati munde ko mwami wanga ku waliwo mukyala samusabye lukusa kwogera linnya lye naye bambi mwagale kya kikola nti mubeera naye banange mukama wanga akubye kiri mu ye sigumu sebiri nibirayo n'abasajja bane musoke mundeke mukyala wanga akubye wabera mbasajja banne bayinza omusekerera bagamba omukyala yamusuluwaza baga ye yasiri wala naye yasiri wala naye era mumulabira ku kwalite ya makage end of the day musiru n'omugezi mu maka tubalabira ku kwalite ya maka so si mu bigambo n'ekyo tusaba Katonda tusasire mu number 2 wali bateka nnyo self disclosing yatula byo yagala ku munno nekikuli ku mutima kiveeyo tobyesigaliza naye wano tumanyi n'okwebbabba mu engeri tupimeyako ne kulaavu nga ddaadala nyingi nnyo gy'olina ku muntu ngasala mulaganya ezo ajja kumpitirirako tanki nako kamugerereko katono so self disclosing is important. Number 3 agamba nti offering non material evidence such as offering emotional and moral support in times of need and showing respect for the other person's opinions. That is deep. Emotional support. Era nayo ndabanga ibula nnyo nnyo mu bafumbo. Na ate eri eno ibweru itali mu bafumbo. I don't know why if I'm wrong na ye. It's rare to finding a fumbo nga mpozi nga balina ogwo mukwano ogwo ogw'ekimemette gw'oyogeddeko nga oli afaayo nnyo nti mukyala wange Ama tusasire. Kyetuyinza okugamba. Ngoli amusasira. Kikulu nnyo kubanga abakyala abasinga bakabira emotional support. I know. Ebweru eyo naddala. Ngamba siwulirako ng'oli angamba. Nti bana ng'olabye. The best thing omwami mbwa ajjamu nga nti nana oba omulimu guleke. Oba gustressinga guleke awamaze tagenda kuddamu kati ekyo anti olinga anoonya emotional support mu mikwano gye bayinza okuba bakyala banne naye ngera gyalaze kati ennaku zino waliwo trend endala nti nayeze twagende ku trend eyabagenda ebweru kati waliwo trend eriwo abakyala balina enough clubs bagiyita support system. Oh, okay. Okubeerayo ne group awo nga ye support yo okwegamba mikwano gye abali awo so eno oba ebintu ebitambula bulungi eno teri sore biki support system weri babayinza okugendako e Kenya eyo ne bawumulamu ne bakomawo nga tebalina kye bagenze kukola kibi esiba ne mu makwaya oluusi abakyala abamu ababeera mu makwaya ng'awumulirako eyo ate nga ezo progita ziggwawo ava mu eno ng'agenda mu ndala kubanga eri teri emotional ki tegeeza abantu kye banoonya kyekyo si sente zokka nani matiriyo kankwatako nnyo kakulu nnyo kubanga tujja ne tulowooza
sente. Nti wenateka wechi zimbe. Ah. Nadalo bongo wa msajia. Yes. Uteke doko bila analyze. Dio msajia. Mm. Ayagala nyevi intuwe piku watu wako. He feels a man if he can offer physical assets, material things. Mm. Eche uonyisa. Every physical mean nothing. Eriyo mkazi. Boba bine ungabi etoge deko emotional support. Mkazi. Mm. Mkazi na afirwa. Mm-hmm. Yeye njini ya afiridwa nga avu kuzika. Mm. Sengawe. Yes. Yeye njini ya atani koku. Kukunyo nyora. Gweto, yeye yogera koku kuzika nga pekwa bade. Yes. Bandange sengawa ngoyo mbade mwagala. Msajia nga kozatia. Nga asirise. Those men have to up their game in that area. Exactly. Bakirize. Na ye, ndoza, it goes without saying inti. Mm. Abasajia bajita aga. Mm-hmm. Esi yomusajia is stressful. Nza ya my man. Mm. So I know what the world of men is. Mm. Stress ye mirimo, yeah. Failed business ventures. Mm. Atuwa musajia. They appear oke kunguru. Nga munda siri la kolachi. Agwao. Wow. Neri yaba chala nga yama nyichi muku mujukiza fizi. Kumujukiza mere renti. Yes. When does your man, you know, receive that part mm, on your shoulders? No mu zamu amanyi. Mm. Just imagine, mchawu fafa. Omusajja olina amusanga nga atudde mu ntebe. Mm-hmm. Nadde mabega we ntebe. Mm. Nakwate kubibegabega byomusajja namunjigako nga bamugamba. It's okay, daddy. Mm. It will be fine, calm it will be down. Okay. Musajja nabeerawo na sirika mpola na kakana. Bwabanga avaawo, nadda nakatunda. Mm-hmm. Pagamba, ndoza fetugumiza nnyo ku program ena maka. Mm. Ntibiri mirundi ebiri. 50-50. Chikole mchala achiagala na ino msaji akulachi? Mm. Achiagala. Mm. Swenson, yawe chokuna in terms of behavior. Yes. Nagama nti katibuwa natin na achuza. Nagama nti giving material evidence. Such as providing gifts or small favors or doing more than one's share of something. Mm. Nabiyo bikulu. Bikulu nabiyo. Chovudola balava. Ulea kina nagamba banange. Kati nzi nkulechi. Bomuletele ebintu mbate tuwampa wude. It can't just be one. Together they are both needed. There should be a balance. There should be a balance. Yes. Tubeko bye tu manyamu no chayagala. Yes. Ate ebintu bino kan kutegeeza oluse biri matiriyo bitono. Kyalufa fogera no sanga omusajja nga akola. Mm-hmm. Bamusasula ne sente zisuka mu bukadde obusatu buna. Abana bali mu kumi. Mm. Ni just omukazi omu yakola statement naga nti I have never expected omwami wange okundeetera nga tonga entuuka ne wankubadde blousing entuuka. Kyenjagala yaleete bulensi. Ate yaleeta kikulu ali. Token sam. Yes. Gwenze ndeetera. Mm. It is the spirit of the spirit. And I wish men knew. They were on abachala na bonno nga simbere. Mm. Ngomwami walete chimutu tabu. Ndibebanga tuwa amulagira wabugamba, so that means tonjagala, tokumanya, tombanyi. You didn't even take time to know the engato size jenyambala. Extra care. Na ye, chitufu nga wabugambe, wabagezeza ako. At least, chirete, amele forced to chizayo, bamuwemo ichimutuka na inga chize. Mm. So materi yeyo yeta agisa nyo, kwe gamba materi yokumanya nkuru. Mm. Sometimes ebigambo bino, biera biuwa. But materials are tokens, Sam. They are tokens. True. Basically, they are good pointers. Mm. Things. Ebiraga. Kungulu nti. Chitufu. Omuntu ono bambi. Bokwate chimuli. Nochi wa munno. Mm. Nechivera wo for 2-3 weeks. Binebi ebiri fresh. Yes. Nenga babira biri deburu unji. Mm. Buri wachitu nulako china chichitegeza. Mm-hmm. Ajukiram. Kwa gamba haba mwechi batabula, mm. Bali verbally expressive. Yes. Now when it comes to materials, atete bagala kutununa yo. Mm. Obu tutungabu chocolate. Haba kazi haba mwe chocolate, just. Haba mwe baga mbaka chulia chocolate, yoli baby. just to mudash kabiri. Nyinyabu. Nga oyegen songe, change zeb cho you get down. True. Haba mwe, nabu baga lo kuwewa. Mm. Chitufu, ebintu bino bimanyikiddwa kusaidia mu nti abami bebalina okuwa abaweebawe naye ndowooza omuntu awa neyeetaaga okukola ki? Okureceiving. Maybe omuntu singa kiri bwe kityo, maybe buli omu yaalibadde ng'afaayo okuwa muneso tuleme kubanga abamumanyi ng'abamanipulating abalala. Kale kukatuumulemu kwe tukomawo.
tujja kwongera era okuyiga mulabi wa feto vao. Yesu Kristo ekyokulabira kocha fe yasembezanga abaana abato bwatyo n'abawanga omukisa era n'agamba nti mubaleka abato bajije ndi kubanga balinga abo obwakabaka obw'omu ggulu bwebwabwe. Mu mulembe guno ng'abaana baffe bettanidde nnyo okulaba ebintu ebibasembeza awala n'obwakabaka bwa Katonda, nga n'abazadde bali mu kusoberwa tebamanyi biki bye bayinza kulaga baana baabwe, nga n'abamu batambula ne remote mu nsawo kubanga ati okugirekera waka nti abaana bajja kulaba ebyesittaza. Omukisa guguno anti eri ABN TV Uganda ekuletedde program essuubi ery'omuzadde wamu n'omwana. Eno ye program eyamba omwana okubeera ow'omugaso mu bulamu buno ate n'obulamu obugenda okujja gamba okusikira obwakabaka obugenda okujja. Tukuleetera abaana ab'enjawulo nga boolesa ebitone eby'enjawulo omuli okutontoma, ennyimba ez'okutendereza, emizannyo, ebyobulamu, okubuulirirwa n'ebirala bingi nnyo byonna nga bikutuusibwako abaana okuva mu kitundu kyo. Noolwekyo tusaanye okusibwa pulogulaamu Essuubi ly'Omuto buli lwa Sande ssaawa 3 okutuukira ddala ku ssaawa 4 ez'okumakya. Nange Aida Nabateesa, Ticha Aida, Essuubi ly'Omuto. Program AMAKA era neyongera okwaniriza mu programu eno, tukyeyongera mu maaso n'okuyiga. Tubadde tukyali ku mulamu ogwa behavior ekiraga nti ddala omuntu ono anjagala, naawe ekikulaga nti omuntu oyo akwagala. Kugamba ate twize nti bannaye tetutegeeza nti abaami bokka be balina okuwa ebirabo, n'abakyala nabo kibakakatako. Emala kubeera one sided, otherwise abaami bajja kumenyeka ng'omugugu gubayitiriddeko. So katweyongere n'omwami obye yali asomesa wansi mu bikolwa. Yes, kati mu bikolwa ndoza ekirala kyateeka kukisira nnyabo. Ebintu nga hug, ebintu nga kiss. Haga okwenywegera. Okwenywegera n'okwenywegera. Manyi nakugambye Oluganda lulina we lutuuka ne lukoma. Obanga kati ekigambo kye kimu ekya kiss mu baagalana. Ekigambo kye kimu mu kunywegeragana mu Luganda. Naye abali ku programu eno bakulu bategedde kye ngamba. Ensaba nnyo tukitegeere tukimanye nti bunafu bw'amaanyi nnyo okulowooza nti buli bw'okwata ku mukazi wo alina kuba sex. Ako kakulu nnyo kubanga abakyala kabanyisa nnyo ako sex. When do you lw'omusitulako n'omulera bulezi nga tewaliiwo, nga tekiteekeddwa kugguka mu kkubo ddala. Kakati ebintu ebyo bikulu nti munno bw'okeera ku makya n'omuhaginga Katonda baba wadde omukisa munyweza kiri eky'okubeera omu. Okusisinkana kwammwe buli we kubeerawo nga kitegeeza sex, kitegeeza the thing is not about omuntu oli, kiri ky'oyagala. Kati tu ate jjukira ne gw'obikola naye abeera abirigesitaringana nanye kati ono tayagala nze ng'omuntu alina kyayagala. Ayagala sex. Nolwekyo ono mu kunoonyereza ng'ate nzikanya naye yagamba nti ewali love abantu bano bagenda kuba ne kye bayita material evidence.
naye material evidence ye yoka naye waliwo nebintu ebirala ebigenda okubeera ugamba nga to express love through hugging, through kissing. Of course njala kudamu ne kino kubanga kikulu omuntu goyagala sex tabira wakwega yirira akabonero ko omuntu nti abagala na temu abafumba ababiri okwagala kutono tekuliwo sex afuka wa kulumia people who are married nga beyagala they are looking forward to sex abatali nakwagala somebody even kneels down in our server obamu kama kuluno kinabawo nkwegayiride kakati njagala abantu be checking kubanga ensonga lwaki tubirese bino makaga mwegali nofuna nebibonereze ebyo kugabe bya sex kitegeza love teriwo kubanga gwe namanyi jogajja banna balina okwagala they cannot even imagine that they can live without this sex nemone boba no bebano nyereza baga no haga teriwo kiss teriwo sex teriwo agamaka dungu lya love love batikola chi teriwo kakati boyogedde ko haga ne kiss oba ogambe byonna kwenyogera yeah ngenze ne chitura nema yanti mu bazungu it's a given true chintu chawe wano mu Africa it's something ti oli anacheroza nyunyunyo ku okuhaginga mchala we true alabanga kwigamba kiringa oba kampete a big job tekiri tekijja badira sexy wane waffe mu baddugavu ne tumufuula omusajja wayagalira bamuwe yes ejo basenga bati abazungu majite mujja kunjagala but I don't care njya babulira amazima omuzungu yatwala akadde nayiga omukazi namanya nti omukazi tali wired up nga musajja era namanya nti ogenda maso obulungi you must have consideration yeri mono yes kakati abasajja bangi lwaki echa sex kifuuka wenjagalira bampe ne kitafuuka kitundu kukwagala ye waso wayagalira era afuna naye omukazi wacho si wali omukazi kiva wala awayo sex mukusima kubango ine bigambe birungi byogedde naye ino bulabo bulungi bw'omuwadde omusanyusiza naye abasajja sajja ava bulungi nnyo waka nasisinka n'omulalu ku kasasiro n'amagamaga nga tewali amulaba nafunyisa omulalu olubuto kizibu okusanga omukazi omulamu ng'agoba omusajja omulalu to have sex naye naye abalalu abasinga abayina embuto ababazaalamu si balalu nga bo abasajja abalamu nali nasoma monitor na soma vision twali mu COVID-19 ebiseera bya COVID naye nga bagenda bajjayo abalalu mu bitundu ebyenjawulo ne bakuuma amannya g'ababazaalamu but bagenda bajjayo ku instances zifaanana bwe zityo nerabidde olupapula lwe nasomamu naye nsaba abantu bategeere bamanye nti we cannot be if your marriage is driven by just the need for you to have sex love ebe weddewo kubanga negwe saagala asobola okumpa sex wa interpretation eyo ate abaami balowooza nti okukola ki ate abakyala bo mu bwongo bwabwe ekyo si kyekirimu kakati awo wabula mukyala lufaafa olesa akantu ako tukaggumize kuba kakulu mu bwongo bw'omusajja bw'omumba sex kuba tomwagala kubanga ye amanyi ekyo kyekiraga ate nga era bw'okola ensobi abakazi bangi zezo mistakes ze bakola gwe kasita owa ebibonerezo bya sex no for sure message jo sending ew'omusajja there is no love kyokka ku saidi y'omukazi sex ye climax y'okumulaga nti ayagalwa so si ye ntandikwa kakati awo sitani wazanyira naye nze katonda mwebaza omanyi lwaki yakikola bw'ati katonda yakikola bw'atyo buli omu ave ku endi ze musisinkane otherwise singa twali bwe tutyo there would be a lot of pretense naye katonda ayagala omukazi asobole n'okugaba sex even when you sometimes don't feel like it naye olw'okuba munnanga akyagala kye bayita sacrifice omusajja
atuke mu mbere gamat olokuba mukyala wange sex gyali kitegeeza ebintu ebiri affectionate ebyali okwogera obulungi naye okumuholdinga ko okumukubira ku busimu kakati kansoke nkikole ndi okentuke ku kiri ababiri bano buli omu aba avudde gyavudde nebabera kulebo basi swenson kyayita love. In other words, yes. Abantu baffe bategeere bamanye love nze ndi so happy nti we are unpacking ebintu bino kuba tutijja butizi na kintu mwagala ne kyekyo kwagala kyekyi these are the things yes echo mukaga kuba busigadde bubiri awache tu akiyita expressing nonverbal feelings such as happiness commitment security when the other is present nosanga abantu babiri batudde mu diro bafumbo ninga bali very gulume oba if not we mali ali kusimu ye bali mu moto kateri yanyumya na munne kati sive ne popular saying and the conversation ndi bosanga abantu ababiri mu moto ka bataseka chafuka nyuna ngombo ya bo basanga abaseka abasanyuka manya siba fumbo chivinyo kubanga kati abamu baba na bafumbo aha abamu kati baba na bafumbo na yoro kubanga bwe bate baba describing twachi twalirayo where there is love muja kuba happy mwenzo kubanga temuli happy all the time yes. Kubanga sanyu ebiri twala biberawo yes na ye katubere katulabe relationship eri dotted yeah. With happiness go tulao munono omuntu nako noseka here and there much of na ye nosanga abantu ngesanyu lyabwe cannot even last for a week kuyomba kuyingira mu nyumba bali tensed and all that no relations and those anti mchalu fafa tuteke nyesira I'm sorry to make a statement jengendo kola. Banji abakola programs ingazi noze tukola. Yes. Esira baliteka nnyo ku kujubisa, kuogera bisesa. People are not being told. For example, zai can challenge you si kyogera mukyala rufafa no muntu ampuliriza. Njagala agenda awulirize programs ezisinga obunje ziri presented. Yes. Ajja kulwawo okusanga abali as exhaustive nga bwe tubadde nga tutunuulira ensonga z'okwagala. Kintu tukiyiga okuviira ddala ku ntono nti love kyeki, not just love oli kasagulire emmotoka. So mistakes ezisinga tuzikoledde awo. So expressing nonverbal feelings gamba kubanga muli happy, empisa ya musanyuki. Banange bw'otasanyuka ani agenda okuwa essanyu. True. Ate n'okwewala ebi kubanga waliwo bw'osanga ng'essanyu teririiwo naye nga mu butuufu one of those people yamalawo essanyu okwogera obubi ebigambo ebiri so painful you know omuntu oyogera otwekinga muno tomuwa respect mu baana bamwe ati agala okwogera obubi naye ng'abaana bawulira nolwekyo ebintu nze ntera nnyo okuwa abantu amagezi na statement kwenzize nga ntambuliza obulamu nti bw'oba tosobola muntu kumwongerako ku ssanyu ly'omusanze nalyo limulekere era abafumbo ekyo njagala kukibayigiriza ako kadde mu kuba kakulu nnyo gwe kasita olabanga toyina ssanyu lya njawulo ly'oleetedde mwami wo oba mukyalawo inedde ova ku mulimu oba okola ki eri eriri katonda lyamuwadde ly'omusanze nalyo yes. Limulekere and what things can you do ntera nnyo okuwa abantu amagezi nti bw'olabanga oli two pissed off with the day walk straight to your bedroom yes kiringireyo because it doesn't mean jiroko afunye bizibu ku mulimu waka wona watekeddwa ku mulimu mukazi abere ku munkenke mukazi abere ku munkenke n'abaana bi I mean yita wano mu diro babuze gena mu kisenge kola ki sirika kiringira kokeyo ekikwe winyisa oluse bitogezo obubi nokola empisa embi buba otulo tutali twebake obukowu exhaustion y'amaanyi yes webake mu koma wo you'll be a happy person exactly so bochuwa mu aoberanga gamba kanchi wemu amazi kino sija kyogera kubalo muna gamba ndoza nali njogana ne muganti omuntu omwavi n'omukyala nobanga tunyize nnyonyo tuno kujukira nti why ono siwa just tatunda bintu kuduka nti sigenda kundamu eduko solo dishus I love to hear that Nga bagenda gulanga wanko gundi naye kati ono omuntu ono obeera naye nakusa ekigambo olaba nga kigenda kukusumatuka
osoba n'okufuna mu gilasi y'amazzi n'onywa n'ogamba kanchiwa amazzi n'okuma emirembe gyo bwe bukodyo bannammwe bwemwegomba bwe batambuliramu ekintu kwesonyiwa nyina gwe nawulira ng'ayigiriza naga nti okwe mbu abakulisitayo tetulina kwesonyiwa tulina kusonyiwa ebibiri byonna tulina okuba nabyo manyize nyina ebintu byengenda njigiriza abantu nga mbalimbulula abakulisitayo tetwesonyiwa bwesonyiwi we must kusonyiwa we must forgive actually ebintu bingi tebyetaaga kusonyiwa kuba tewaba na musango naye nga byetaaga kwesonyiwa waliwo omuntu karakita gye wawasa oba gye wafumbirwa nga bwetyo bwefaanana kwegamba notabera so picking kwegamba weronda buli kamu weronda ku kano tukola program eno waliwo abatulaba omuntu atulaba akimanyi there are instances ingo ayagala tayagala talikera koncha obulamu bwe bwonna nalemesa mukazi kumala ya the week nga tasiriziza mmeri akukademu kabadde tekniko nnyo eri abakazi yes nga ne bwosabe sale fananetia yes mu week bwaba afubye nnyo kuno nabera ku bunkenke bungi yes ziba luba luwera Thursday oba Friday emmere siyiramu naye nga Monday yagiye kumye Tuesday na kakati mu kifo ky'okusiima omukazi ono n'omuga nti twebaza Katonda yasiriddeyo gumu mu wiiki n'omuzaamu amaki amaanyi kati ebintu bimu the as good as kwesonyiwa abakazi abamu basabe kirala they are not good at cooking abasajja abamu musabe kirala tagulamva Tagulamva taina bulabo ni yazimbe nyumba awirira abantu kati enyumba efuka kalabo kekeko kubanga nebona alwanagana naye amwensonyi ye nomulaba yakola ki mukyala rufafa njagala kati atobulabo obulabo libwa ababwa agala mukyala rufafa njagala wetu na vida ku program zizino mukame banga lionali yategeka nga tuli wano tuyigiriza abantu bakiyige And if there is anything that works mobile form yes ekigambo acceptance tetwayogera ko yes nokiriza omuntu nga bwali you live your life mukyalufafa omuntu ku myaka 30 abiri mwetano achuse ebintu bitono nyo bitono sanga yakula da kiri kyamanyi tagenda kuchuka naye mwami bikongoro ugamba bite kireta wadenga manyi sigaza dachi kantono nesho te kireta wo omuntu ugamba okay echo nchesonye but let me find my way kuboli obulaba bwagala yaulira bwaga yakula tata wabo muwa nga expectinga tichira ikabame bagabo obulabo only to realize kumbe ono ye tata yalaba ko tata wenga wa mama wa kalabu era finding your way is okay as long as you are finding your way the right way erecha abantu che bayina okumanya nti ebintu bingi nobody munsei HIV nchalufafa tujukiza abantu nobody ticks all boxes exactly we don't have such a person so there is no perfect person owalero munyanga awebira omukazi gowe gombe nyo yes mutwale wu obere kona eh bera kona ye olave Olichaita mwami rufafa mchala wa uno mchime mchala mugeruwa nkudizo mwami wo huyo twala sicha mweta akakoya deraka tono kituf kati cha bantu che bayino kuyiga people must know bobona ayagala mukazi wo bobona ayagala mwami wo mu imagining munonye ke kirungi mchala rufafa akokakasi abakazi banji bayine bichamu naye bayine ebintu bidi so significant ebirungi wesibe ku kintu kirungi mukazi wo kyalina Tesive kukirungi omuntu kyalina kubanga kizibu okusanga ng'oli alina byonna byoyagala kizibu ojja kusigalanga we mulugunya banno basi aba banno bolaba abasanyuka mu kanisa n'okubeegomba n'obeegomba triki eriyem boba amanya nti mu nsi y'ekibi omuntu alina ebirungi n'ebibi actually mwecho tuzingiddemu namba musanvu nga tumaliriza ebintu byono musanvu era nga wumba tugambo bibisemba njaga wumbe n'ekyo kyenyine enyabo tumaliriza n'ekigambo nti kakasa nti wabeerawo love waliwo okugumiikiriza tolerance so get up for patience njogera ku tolerance
okugumikirizigana ekyo Luganda kiri kinsumbu wanaye okugumikiriza munno no. Yes nsaba Katonda tusasire tumanye nti love teteri wo kubanga buli kitwetaaga bakituwa kuba tukiraba love weri kubanga tukirize lije twatandikira emabega eri twagamba commitment obuntu bwali busatu commitment friendship ne love. Kakati yes. Wano olaba nti byonna bye tuzze twogera biri decorated n'ekigambo kye bayita love friendship ne commitment webale nnyo okwegamba okusummarizing ekintu ekyo bulungi nnyo omulabe waffe wa programu eno nsuubira olina kyoyizeemu twiz at least bw'oba byonna obyerabidde ojjukire nti no teri muntu ali perfect nga bwe twize leero nti waliwo nti tojja kutiikinga boxi zonna nadis bw'oba otiikinzeeyo boxi ssatu oba bbiri oba nnya ekyo kyebalize Mukama kubanga twatandise nga tuyiga nti mu bufumbo tulina okubeera there should be love commitment n'omukwano ate tuyigiriza ebiraga nti ebyo ebintu weebiri mu bufumbo saba Mukama atuwa omukisa tujja kuddeera mu programu endala ku lunaku olulala mwami Mukongo nsaba ogalewo programu n'okusaba Mukama waffe ayinza byonna ssebo tuzze tuyiga ekigambo kino ekya love friendship ne commitment tewali kisobola kubeerawo ku ebyo bye twogedde okuleka Katonda ng'otusaasidde waliwo omusajja n'omukazi abalaba programu eno nga commitment levels zakka abala love teriiwo ddala abalala they are not friends at all naye Mukama wabeerawo kye tuyize ng'ozze okituyigiriza otuyigiriza nti ebintu bino tusobola okubiyiga bisobola okubeera ekitundu ku bulamu bwaffe kwegayiridde buli alaba programu eno n'okuwuliriza bw'abanga atandise olugendo olw'okumalirira n'okwewaayo nsaba omwoyo mutukuvu omumuwe love eddemu etojere commitment eddemu ebeerewo friendship eddemu ebeerewo all to the glory of your name betusabye Mukama nga twegayirira okuyita mu Kristo Yesu omulokozi waffe amen. Malirivu oyagala ngoyo Mukama kwa kuwate echo chinabu chogwe mukabo Mukama bambi kwa kuwate kukulonga munange okumango wesigwa endagano chinyweze yatuwesa mikone ebiri yatuwesa bumalirivu boba omukristayo bera mukristayo dala amakristayo kagabe makristayo dala boba omukristayo bera mukristayo dala amakristayo kagabe makristayo dala watonde bwakubango okole ebintu Katonda wo byakulagira luli ku lunaku olusooka nga kutonze okyusekyuse nnyo tokyakola byakulagirwa wamma wafuuka mukyala n'omukyala yafuuka mwami ewaka olingalo bunani omukyala yaweerera abaana b'ozadde okola gwakulya ozino okuzza kukwozadde osaana ojjukire tibyokola binyiiza Katonda wo ba mukristaayo musajja gwe jjukira obuvunaanyizibwa bwe yakuwa bwe yali Katonda omwami labirira ennimiro n'omukyala kuyamba engula amabaana balaketi Katonda ye mukulu asinga bakatonda nga bw'otambula nabo ne batambula muba bakristaayo ddala nga ne mu kitundu bambi gy'obeera
oli mukurista yodala. Jukira omufuna nizibwa, mwaya kuwa kuyaringa tonda. Mwamuami labirire nimiro, no mchala kuyambengwa. Ama bana bana ketika tonda, ye mukulu asinga baka tonda. Gabo tambula na mwini batambula, mubaba kurista yodala. Ngane mchitundu bambi jobera. Oli mukurista yodala. Chala kwe, nawe wachuka nyoto chasoboka. Wafuka mutuju, ero yombo budene buchia. Amaka gali agesanyu, gona mwaga fula duaniro. Mubeba kurista yobafumbo mwe. Mwera bidemu. Ntiabo be muzadde bali baba sumba. Mwina kwe isa bulunji, morone mubateka teka wama. Nemu bitundwe yoje mubela, jukira mulina kubuli lanjiri. Mubeba kurista yobantu mwe. Jukira omufuna njiziwa, mwaya kuwa kwe ringa tonda. Mwami labirire nimiro, no mchala kuyambengwa. Ama bana bana ketika tonda, ye mukulu asinga baka tonda. Gabo tambula na mwini batambula, mubaba kurista yodala. Ngane mchitundu bambi jobela. Oli mukurista yodala. Jukira omufuna njiziwa, mwaya kuwa kwe ringa tonda. Mwami labirire nimiro, no mchala kuyambengwa. Ama bana bana ketika tonda, ye mukulu asinga baka tonda. Gabo tambula na mwini batambula, mubaba kurista yodala. Ngane mchitundu bambi jobela. Oli mukurista yodala. Alira nwa babu, munange tofunde yokubabulira. Timukama wafa bagala, elabela wonga barumwa. Bawa maulira marunji, yaga kwata kwoyo mutonzi. Jako mawaba tuareka. Abako zimbie bona. Abayala nabalwadde wama. Babude bude oba wechi sache betaka. Olitala olinoku mulisa abantu ababa kwetolode. Oba la gencho ni mukurista yodala. Dala. Jukira omufuna njiziwa, mwaya kuwa kwe ringa tonda. Mwami labirire nimiro, no mchala kuyambengwa. Ama bana bana ketika tonda, ye mukulu asinga baka tonda. Gabo tambula na mwini batambula, mubaba kurista yodala. Ngane mchitundu bambi jobela. Oli mukurista yodala. Jukira omufuna njiziwa, mwaya kuwa kwe ringa tonda. Mwami labirire nimiro, no mchala kuyambengwa. Ama bana bana ketika tonda, ye mukulu asinga baka tonda. Gabo tambula na mwini batambula, mubaba kurista yodala. Ngane mchitundu bambi jobela. Oli mukurista yodala. Gabo tambula na mwini batambula, mubaba kurista yodala. Ngane mchitundu bambi jobela. Oli mukurista yodala. Gabo tambula na mwini batambula, mubaba kurista yodala. Ngane mchitundu bambi jobela. Oli mukurista yodala. Okuva kumacha, nga wote gikiro lunaku, wakati mirimo jo, na mungendo zo, okutuko okuzibibu budde, weta akokulunga mizibwa kwa Katonda. Chetuva tukola kukubi, okutu usako, program, zenja u. Program yo esule yecha. Baibuli egambachi. Program, tulida wakaba. Eno ye program lesson week eno, na tui gira kubigira vya Kristo. Tulioke tutambulide wa mu, ni Katonda wa. 3ABN. 3ABN TV Uganda. Wap, wotaki unu duwa.